Katikkiro Charles Peter Mayiga akutteemu obwanguwa n'adduka mu ggwanga. Ono nno atidde ekigenda okuddako anti bannayuganda babadde beeweze ogenda okwekalakaasa ku woofiisi ye era ng'ono agambye tagenda kukkiriza bigenda kuddako bw'atyo n'akwatamu obwanguwa era bwe twogera kati nga Katikkiro amaze okubulamu. Ffenna tukyalina ebibuuzo twebuuza lwaki Katikkiro abadduse ng'ate buli muntu yenna ali ku nsonga emu y'okubanja Ssaabasajja Kabaka n'okumulabako n'okutubuulira wa Kabaka waffe gy'ali. Katikkiro Charles Peter Mayiga n'akwatamu ebyanguwa n'agamba kayeba kadduke. Twebuuza ekibuuzo kino lwaki Katikkiro aba adduka era adduse lwa nsonga ki? Nsonga ki gy'awa abantu nti yemuddusizza? Mukwano gwange, muganda wange, ekibuuzo buli omu kiri ku mimwa gye, buli omu akyebuuza, tetunafuna ansa ntuufu ne tugamba abantu baffe, bannayuganda, abaagala Obuganda, abali okumpi n'abali ewala. Mwenna tubakoowoola nga tubagamba nti twekwate, twenyweze, tuwanirire Obuganda. Kuba waliwo ebitagatta, waliwo ebigenda mu maaso nga bituleetera questions nyingi, nga bituleetera ebibuuzo bingi, nga bituleetera questions mark nazo nyingi. Twebuuza lwaki Katikkiro Charles Peter Mayiga aba akutteemu obwanguwa n'adduka? Ki kye baagala okulangirira? Ki kye baagala okutukola? Ki kye baagala okutugamba? Era lwaki ebintu ebimu babikoze eyo mu nkukutu ng'eggwanga, nga Buganda etalina bantu balala basobola okubaayo ne batutegeeza ensonga? Bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka ne bajja ne babutulambululira bulungi ne batubuulira wa gy'ali, abantu ne bakakkana kubanga ne His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine yabitaddemu engatto n'agamba kagende alabe wa Omutanda gy'ali era naye neyegatta munnange ku ddoboozi ly'Abannayuganda bangi ababadde babuuza, abadde n'ebibuuzo bingi ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka n'okwebuuza wa gy'ali. Twebuuza, twongera okwebuuza era twongera okyemfasayizinga nti twagala Kabaka waffe. So Oweekitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga yonna gy'okwesa Kabaka waffe, yonna twongera okujjukiza nti Bannayuganda baagala Kabaka waabwe. Ate ng'era ojja mutuwa oba oyagala oba toyagala, oba oyagala oba toyagala, Ssaabasajja Kabaka ojja muleeta yonna gy'omukukumi. Era twongera okutegeeza Bannayuganda nti kiikana akaseera akatuufu buli omu okuvaayo kulaga eddoboozi lye ne kugatta eddoboozi lye kuli Abannayuganda tusobole okulaba nga tulwanirira obulamu bwa Ssaabasajja. Ndi muzzukulu wa Jamada Tamuzadde agalamiziddwa Erukaya Kirinnya. Ndi muzzukulu wa Yusuf Kaliro agalamiziddwa Erukaya Kirinnya mu ssaza ly'e Buddu. Ndi muzzukulu wa Mataala. Nsibuka Muliro Hakeete Bbaale. Ndi mukyala Muganda yeddira omutima akabbiro Kiwoowoolo. Omubala gwaffe guvuga nti ekifo ennyanja omuvubi yaabika, obwanika bwa Namugera. Gutujja omutima bwe gutujjira ow'omukwano okeera Mukaya Ssemasiga. Otte ento Kabaka n'atalya maluma. Buno obubaka bwange bugenda eri Katikkiro wa Buganda n'omutaka akulira ekika kyaffe eky'ab'omutima, omutaka Kakeeto Ebbaale. Bannaffe ng'ab'omutima tuli bennyamivu nnyo eri Katikkiro wa Buganda Peter Mayiga ava mu kika kyetuvaamu, ava mu kika kyaffe, ayeddira omuziro gutweddira. Katikkiro wa Buganda Peter Mayiga, totukiikiridde bulungi ngaffe abayanja, totukiikiridde bulungi ngaffe ab'omutima. Otuswazizza nnyo, oweebudde ekika kyaffe, oswazizza kika kyaffe eri Obuganda. Otuweebudde ekika kyaffe, okiweebudde kiweddemu ssupu. Tusaba omutaka Kakeete Bbaale oyogereko ne Katikkiro wa Buganda Peter Mayiga. Oli Katikkiro wa Buganda gw'omukulira, oli bbosi we. Tusaba oyogereko naye ekika kyaffe kiggwaamu ssupu. Katikkiro wa Buganda Peter Mayiga, by'okoze Obuganda bingi, oweebudde ekika kyaffe, oswazizza ekika kyaffe.
Ebili kukawaka waftebio nebi mutambuli ya kwa tisibirundi. Chukagalo tugamba gwoso so kubela katikilo wa Buganda. Bakati kilabe mizile milalaba zenga babela wo. Nete bako la bintu. Tewali chatuki wakawaka wafe. Ngabi mutukili buwako kumulembe uo. Wanatuwali kumisinde. Wali we misinde. Empisa jiwa isamu. Empologo merindide na mulondo. Nga kame nazo zikulaba. Netula bangu otuswazo otumalawo. Ebidi kukawaka wafe. Bitambulira kabaka wafe. Embera kabaka jari musinunji. Kumulembe kwa katikilo wa Buganda Peter Mayiga. Kwa obutwa kabaka wa Buganda. Weba muwele dogu tuwa. Chogamba baliba katikilo wa zenga wabela wo. Bati wabela anga obutwa. Luwachi kumulembe guo. Luwachi kumulembe guo Peter Mayiga. Kabaka wa Buganda yuwa mugobede kawa abamutuwe leo naba. Abantuwebo naba mukuma. Nasigaranga akuma basirikali. Luwachi. Aba yende tuwatuka diyo kubela kwe tutiabe nkwe. Nekwe nilutuka noziko la kukabaka wa Buganda. Nilutuka kubanga tuko le nkwe kukabaka wa fe wa Buganda. Aba yende tuwatuka diyawo. Banna ye katikilo wa Buganda tata. Oli mukulu wa fe. Oli wa chikacha fe. Todiro mzogo wa diya tukusifuka mchikacha echimu. Obela mukulu wa fobo. Oli chita fobo. Oli jajja fe. Netusa we kubeko mutima. Otuswaza. Oswaza chikacha fochi. We budo chimazeo. Tuli langa penele utambula Buganda. Chichia weda. Kubo otuswazi zanyo. Totu chikiri debu lunji katikilo wa Buganda. Totu chikiri debu lunji goge mazima. Otuswazi zotu we budo tumazeo. No dile mpologuma ya Buganda ilindide na mulondo. No jitiobola, no jisamu wa maso mukamera. Allahu akibaru walillahi hamdu. Mazima daru chikiri debu lunji Peter Mayiga. Totu chikiri debu lunji wa ulo kuswazi za kuswaza. Otu we bude. Bananga amutaka. Omutaka kito tukubiro omulanga. Omutaka kete bali tukubiro omulanga. Oyo gireko ni katikilo wa Buganda. Oru kugereko ni katikilo wa Buganda Peter Mayiga. Yegwe bosi we. Tusabu oyo gireko na yembu ombe fobwe chitalo. Katikilo wa Buganda Peter Mayiga. Tukusawe kubeko mumutima nawe. Oveyo nyonyolo Buganda kabaka wa fewa jari. Onyonyole bigenda maso. Eri kabaka wa fewa wa Buganda. Na yetu suwala. Echikacha fochi webu doshi malawu. Echikacha fochi mazemu supu. Totu shikiri debu lunji nga fabo omutima. Totu shikiri debu lunji nga bayanja. Olinga ya gao tuga manti kwa katikilo asoso kubela kuna. Asoso kubela katikilo. Allahu akiba. Gusinze ayibende. Gusinze gusingi dedala. Mayiga omukazi yetwala na yetuwe kabaka wa fesebo. Tuachimanyua omukazi wa muzalamu abalongo. Ababalongo tumanyi babo sebo. Siba kabaka. Walawanga techikumalide. Omusajja ne mumu obutwa. Obutwa ebwaga no kumuta no jano no tulimba limanti alaje. Ngatumazo kubanja kabaka tali mumbera nunji. Obutwa tebwa kumalida. Tebwa muta. Kati wasazeo kumuwa ambabu wa ambisebo.
Maiga omukazi yetwala na yetuwe kabaka wa fesebo. Tuachimanyua omukazi wa muzalamu abalongo, ababalongo tumanyi babo sebo, siba kabaka. Walawanga techikumalide, omusajja ne mumu obutwa. Obutwa ebwaga no kumuta no jano no tulimba limanti alaje. Nga tumazo kubanja kabaka tali mumbera nunji. Obutwa tebwa kumalida, tebwa muta. Kati wasazeo kumuwa ambabu wambi sebo. Maiva gamba akwagaliza omukazi, akwagaliza ntana. Nenge chikusumbwa kiri kimu. Mulabanga temwina ngeje mugenda kukuza mu bana bamwe ngo musajja oyo akyali wo mulamu. Chovola bokole ebyo byonna byonna. Okoze samaje aga kuwebwa. Ngokoze so kuwamba kabaka waffe. Neffe twagala ekintu kimu kabaka. Saba sajja kabaka tumwagala oba mufu oba mulamu. Chetuagara Maiga choka. Amanya gange bantana mujuzi afua ndi mwala wa Muhammad Rugemwa awangalire singo ndi muzukulu wa Jamada Tamza Dagala miziddu eruka ya Kirinnya ndi muzukulu wa Yusuf Kaliro agalamiziddu eruka ya Kirinnya musalali yebuddu ndi muzukulu wa Matara nsibuka muliro hakete bale ndi mukyala muganda yeddira omutima akabiro kiwowolo ombala gwaffe guvuga nti Echife nyanja omuvubi yabika. Obwanika bwannamugera. Gutujja omutima we gutujjira owo omukwano okera mukaya samasiga. Otento kabaka anato ya maluma. Buno obaka bwange bugenda eri katikkiro wa Buganda. Na no mutaka akulira ekika kyaffe ekyawo omutima omutaka kakeeto ebbale. Banna efenga ab'omutima tuli bennyamivu nnyo eri katikkiro wa Buganda Peter Mayiga ava mu kika kyetuvaamu ava mu kika kyaffe ayeddira omuziro gutweddira katikkiro wa Buganda Peter Mayiga totukiikiridde bulungi ngaffe abayanja totukiikiridde bulungi ngaffe ab'omutima otuswaziza nnyo owebudde ekika kyaffe Oswaziza kika kyaffe eri Obuganda. Otuweebudde. Ekika kyaffe okiweebudde kiweddemu ssupu. Tusaba. Omutaka. Kakeete bbaale. Oyogereko ne katikkiro wa Buganda. Peter Mayiga. Oli katikkiro wa Buganda gw'omukulira. Oli bossi we. Tusaba oyogereko naye kika kyaffe kiggwaamu ssupu. Katikkiro wa Buganda Peter Mayiga. Byokoze Buganda bingi. Owebudde ekika kyaffe. Oswaziza ekika kyaffe. Ebiri ku kabaka waffe byonna ebimutambulirako si birungi. Kyoyagala tugamba gw'osoose okubeera katikkiro wa Buganda. Bakatikkiro ab'emizira emirala bazzenga babeerawo. Nete bakola bintu tewali kyatuukibwa kabaka waffe ngabimutuukiribwako ku mulembe gwo wano twali ku misinde waliwo emisinde empisa gye wayisaamu empologoma erindiridde Namulondo nga kamera zonna zonna zikulaba ne tulaba ng'otuswaza otumalawo ebiri ku kabaka waffe ebitambulira kabaka waffe Embeera kabaka gyalimu si nnungi. Ku mulembe gwa katikkiro wa Buganda Peter Mayiga. Kabaka wa Buganda we bamuweredde obutwa. Ky'ogamba bali bwe katikkiro abazzenga babeerawo bo tewabeerangawo obutwa. Lwaki ku mulembe gwo Peter Mayiga?
Kabaka wa Buganda yuwa mugobede kaba abamutu bebo naba. Abantu bebo naba mukuma. Nasigaranga akuma basirikali. Luwachi. Abayanja tuwatuka diyo kubela kwe tutiabe nkwe. Nekwe netutuka nuziko la kukabaka wa Buganda. Netutuka kubanga tuko lenkwe kukabaka wa fe wa Buganda. Abayanja tuwatuka diyawo. Bani na yekatikilo wa Buganda tata. Oli mukuru wa fe. Oli wa chikacha fe. Todi wa mzogo wa dida tukusifuka mchikachi echimu. Obela mukuru wa fe. Oboli chita fe. Oboli jaja fe. Netusawa we kubeko mutima. Otusuwaza. Osuwaza chikacha fe. Chwebu do chimazeo. Tuli langa penele utambula Buganda chichia weda. Kubo otusuwazi zanyo. Totu chikiri debu lunji katikilo wa Buganda. Toto chikiri debu lunji goge mazima. Odusuwazi zotu webu dotu mazeu. No dile pologuma ya Buganda lindi lide na mulondo. No jitiobola, no jisamu amaso mukamera. Allahu akbar walillahi hamdu. Mazima daru chikiri debu lunji pita maiga. Toto chikiri debu lunji wawulo suwazi zabu suwaza. Otu webu de. Bananga amutaka. Omutaka kito tukubi omulanga. Omutaka kete bali tukubi omulanga. Oyo gereko ni katikilo wa Buganda. Oyo gereko ni katikilo wa Buganda Peter Mayiga. Yegwe bosi we. Tusabu oyo gereko na yembu ombe fobwe chitalo. Katikilo wa Buganda Peter Mayiga. Tukusawe kubeko mumutima nawe. Oveyo nyonyolo Buganda kabaka wafe wajali. Onyonyole bigenda maso edikabaka wafe wa Buganda. Nye tuswala. Echikacha fochi webu doshi marawu. Echikacha fochi mazemu supu. Toto shikiri debu lunji nga fabo omutima. Toto shikiri debu lunji nga bayanja. Olinga yaga utuga manti kwa katikira asoso kubeda kuna. Asoso kubeda katikiro. Allahu akbar. Gusinze ayibende. Agusinze gusingi dedala. Embeera bwetyo bweri ebigambo babitugambye nti Katikkiro Charles Peter Mayiga yandibanga avudde mu ggwanga olw'okumubanja Ssaabasajja Kabaka okubadde kugenda mu maaso era nga bannansi babadde beetesitese okumulumba ku ofiisi mumbanje Kabaka waabwe ebigambo byebyo baganda bange mikwano gyange.